Hallelujah. Amen. Mukama yebazibwe nnyo. Twebaza Katonda n'olwaleero. Ye Katonda akola buli lunaku. Omusajja Yonasaani lumu yaduumira eggye bagenda mu kulwana. Ye yaleeta ekigambo ekigamba nti Katonda w'omu nsozi ate era ye Katonda w'omu biwonvu. So mikwano tubaniriza ku last chance ey'olunaku luno olw'olwaleero mwebala abakeeze. Vincent, you are most welcome. Our top fans, may God bless you. Shami, thank you so much for arriving to the crusade. Tuli ku last chance to the Pentecostal church. Last chance in the house. In house. Tuli kwetereza, tuli kwerokola. Bible egamba werokole weka ng'empeewo bwe yeerokola mu mukono gw'omuyizzi. So mikwano bino bye tuliko bigambo bikulu newankubadde bangi bayinza obutabitegeera, naye gye bujja maaso eyo obutambi weebuli abantu bajja kubitegeera. N'olwekyo tubaniriza nnyo ku crusade. Mukama abampeera ennyo nnyini ddala omukisa, yaniriza buli atuuka. Kiseera kya crusade twagambye olwaleero tujja n'obutebe, olwaleero tujja n'ekkalaamu, olwaleero tujja n'ebitabo byaffe eya eschatology, last chance to the Pentecostal church, nga twogera ku biro eby'oluvannyuma, the end times. Tugenda kubeera nga tugikola mu ngeri ya kutuula, mu ngeri ya kusoma, mu ngeri ya kuwandiika. N'olwekyo kyenva mbaniriza mwebale kubeera nga mujja ku crusade. Tugenda kutambula olugendo olw'okubaako ebigambo ebikulu bye tuyiga, gyo twabalaze engeri oba ensomesa oba endaba ezitunuulibwa nga tunuulira ekigambo kino eky'ebiro eby'enkomerero. Naye twagala okubuuza ekibuuzo ekikulu ennyo ekikyasinze okubobbya abantu emitwe, ekikyasinze okubalagala, okulowoozebwako buli musajja na buli mukazi ng'akirowoozaako, nga ekyo ekibuuzo ekibuuza ekkanisa eneeyita wakati mu kibonyoobonyo, ekkanisa eneebeerawo mu kufuga kw'ensolo, ekkanisa abange tulindirire Kristo oba tulindirire ensolo? Wawe tuba tuteeka major focus, amaaso gaffe tugateeke wange ekkanisa, tugateeke ku bunene n'obwagaagavu n'obugazi n'obuwanvu bw'amayembe g'ensolo, oba tugateeke amaaso tugateeke ku kujja kwa nannyini kkanisa? Ekyo kiri ku mmwe abazze mu lukuŋŋaana, munaakirondawo, munaakisalawo. Ki kye tuba tuteekako omwoyo, ki kye tuba tusima, ki kye tuba tutakula okwongera okutegeera. Naye nga byo ebiro eby'oluvannyuma olunaku lwajjo twakiyimiriza ne tugamba enkomerero ejja kubaawo, eyo terina bibuuzo. Enkomerero ejja kubaawo okuviira ddala mu ndagaano enkadde, ebyawandiikibwa byogera nga byankukunala ku nsonga y'enkomerero, bizze nga byeyoleka nga biddiŋŋana ti enkomerero egenda kubaawo. Naye ne tugamba nti ensobi abantu bangi ezze batomeza, era gye tulina okwekuuma bwe tuba tunaasobola okuyita mu biro bino eby'enkomerero. Tulina okwekuuma ekikolwa kyonna ekivaayo mu ngeri ey'eddoboozi eyeekangabiriza ng'erangirira ng'egamba abantu nti enkomerero egenda kubeerawo ku nnaku z'omwezi bwe ziti. Kale bonna abazze bakiteekamu omutwe mu ngeri bw'etyo, bamaliriza nga bafunye abasevense kye baafuna, era olwaliro kye bayita the great disappointment. Bakiwandiikako kya byafaayo, kale kyali kinene, naye ekyo tekibatiisa kubeera nga bagenda bakyakola kye kimu, bo banyiikira kutomera. Naye abo si be baatuleese. Twazze mu nnyumba kubanga mu bapentekooti okwetoolola ensi yonna tufunyeemu n'amakanisa agatongozeddwa ng'ago go gasomesa nkomerero, n'agamu ne geetuuma n'amannya the end time church, ekyaki y'enkomerero. So nga yo bwetadde omulamwa bwetadde essira. N'olwekyo twagala tutereeze kubanga kino ekintu kitukwatako ffenna, tekikwata ku ffe ffekka. Naye gyo twayolese nga tukulaga abayindu, nga tukulaga ababuda, nga tukulaga abajudaism, nga tukulaga bascientist, nga tukulaga batheorist, nga bonna bavaayo ne beekangabiriza ku nsonga ekwatagana n'enkomerero y'ensi.
n'olwekyo mikwano kyetuva tugamba ti ensonga eno nkulu okuteekako omwoyo okuteekako essira ne tugamba ononye ekitabo kye bayita The Last Days Handbook by Robert Lightner. Okinoonye ekitabo ekyo omusajja oyo yali mulokole spirit filled ng'amaze okulaba akavuyo nga kagenda mu maaso ng'amaze okulaba omutawaana ogugudde mu byenjigiriza anti ng'abalokole basika byaba seven seed anti n'aba seven seed nabo babiwalaawala nga babijja ku bya Miriam Mira byamutomeza kati ne tumaliriza nga tuli awo nga twalyagadde tufune ekkubo ettuufu tufune ensonga ey'essimba kubikwatagana n'ebiro bino eby'enkomerero. Ekibuuzo kyaffe kino nga tukyanukula ekkanisa eneeyita mu biro eby'okufuga kw'ensolo ekkanisa eneeyita mu kibonyobonyo awo we tugenda okutanula. Musumba tubuuzeeko bubuuza tubikule ebitabo. Mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nze deliverance yankoyesezza obwedda ndi mu deliverance era mbalamusiza. God bless you. Pastor Sakira kagende mu maaso wendi nja mubikulirako mpolampola. Okay, katono musumba ayogere mukama naye ensonga eri nti tutambule. Okay, tusimbudde abooluganda nga tunuulidde engeri za mirundi ena ezizze zitunuulira ensonga eno ey'okubeerawo kw'ekkanisa n'obutabaawo kw'ekkanisa wakati mu Great Tribulation. Engeri za mirundi ena, essomo erisooka oba engeri esooka ngiyite ntya view endaba bayibuli bw'ebikkulibwa abantu bw'asomamu n'atunuulira ennyiri ez'enjawulo ng'alina endaba gy'alaba ng'alabanga ekkanisa etaabeerewo. Abalaba bwe batyo be bayitibwa aba pre-tribulation rapture oba the pre-tribulation. Bo bagamba ekkanisa tejja kuyita mu kibonyobonyo eky'ensolo eyo endaba tujja gitunuulira mu byonna. Lwaki twagala tunuuliremu kwemu ate tumalirize nga tulina gye tugenze nayo gye tukkiriziganyizaako nti naye bannaaye eno yekyasinze okuzitowa ku zonna. Pre-tribulation number 1. Number 2, bo basomesa abokubiri oba endaba ey'okubiri egamba ekkanisa erina okuyita mu kibonyobonyo ky'ensolo ate n'ekiyitamu kalamba kye tuyita post-tribulation. Ekigambo tribulation kye kibonyobonyo eky'ensolo oba ekibonyobonyo the great tribulation. Okay, wakati mu kibonyobonyo enyo aba post bo bagamba ekkanisa erina okumalako olugendo lwonna. Ne wajja abalabi abalala nga bagamba nedda bwe twetegereza olunyiri luno na luno tulaba ng'ekkanisa eteyinza kumalako newankubadde teyinza kugibwawo ku ntandikwa. Erina kuvaawo wakati ng'ekibonyobonyo kigenda mu maaso. Kibonyobonyo bwe kitandikira ekkanisa weekola etya weeviirawo. Abo nno bo ne babayita aba mid tribulation. Ne tugenda abo ebyo ebiwayi nakakuwa bisatu. Ekiwayi ekyokuna kyo kigamba nti bo it is past eriki mid tribulation partial pre. Okay, bo beyita ba partial pre tribulation nga banga bagamba nti akagendo tukatandikako but partially ne babaako nti batwalako ekitundu abakuze. Okay, be balina ensomesa egamba abeetegese abali ready abayitibwa the man child aba abakulu mu mwoyo abali babambadde bafuta zaabwe ne batazoononesa abo bajja kubeera nga bo batwalibwa abalala basigale. Okay, twagala kusimbula naye nga tetunnasimbula njagala kugamba minzaani bagitaddewa bapimira kuki? Owa midi abapimye eki kikyayita midi, ono wa posti kikyayita lula epima etya basomawo abalyoke bateekeko ebipima. Owa pre yalwapimye nga tutandikirawo twandibanga ekkanisa yagenda dda oba so ku minzaani awo we tuba tutandikira. Ekipimo kisomebwawa? Ekipimo kinonebwako mu kitabo kya Danyeri. Ffenna katugende mu Danyeri leero twazze n'ebitabo. Measuring rod epima period ekibonyobonyo gye kinaayita
n'ebbanga lyekinamala esangiddwa mu kitabo kino ekya Danyeri essuula ey'omwenda. Danyeri 9 mulimu ebigambo ebikulu era byetujja okgenda nga tukyalira kinaki Mukama bw'anaatubeera tujja kufuna obusobozi okwogera ku nnaku 10,012 10,229 n'10,335 n'ennaku endala 10,206 n'ennaku endala eziyitibwa ez'amakya n'amawungeera ennaku 2,013. Ezo zonna zisangibwa mu kitabo kino ekya Danyeri nga birina amakulu bye tulina okwetegereza. Okay, mu Danyeri essula ya 9 Danyeri ali mu kusaba. Lwaki tubazaayo eno? Kubanga wano we wasibuka. Teri muntu agenda kutegeera kye bayita end time. Teri muntu agenda kutegeera kye bayita eschatology nga tazzeeyo kukyalira kitabo kya Danyeri, nga tazzeeyo kukyalira ssuula ya Matayo 24, nga tazzeeyo kukyalira kitabo kya kubikkulirwa. Ebyo ebitabo bikulu nnyo bwe tuba tunategeera kye bayita end time, kye bayita eschatology. Sinsi mwakkiriza okuteekawo obutebe ne mutuula. Tuzzeeyo mu Danyeri 9. Danyeri ali mu ssaala, ayingidde mu kusaba, yeegayirira Katonda. Asabira ki? Wetegereze Danyeri 9 olunyiri olusooka. Ayingidde mu kusaba kwe, yeegayirira Katonda. Kyazza okusabira kye kino, ayagala Katonda abazzeeyo mu nsi yaabwe. Katonda kubanga Bayibuli egamba bwe yatanula okusaba ebitabo byamutegeeza okusinziira ku Yeremiya nti emyaka gyabwe egy'okubeera mu busibe, egy'okubeera e Babiloni, emyaka 7 gyali giweddeko. N'olwekyo olwo n'ayimirira mu maaso ga Katonda okusaba nga yeegayirira Katonda atere asobole okubeera ng'azza obusibe bwa Sayuuni batere badde mu nsi yaabwe. Danyeri atandika okusaba, wakati ng'asaba yeegayirira ku lw'ensonga eza famire ez'abantu be, agambye bw'ati n'ez'ekibuga kye. Mu Danyeri 9 olunyiri olusooka Bayibuli egamba, in the first year of Darius son of Xerxes, a Mede by descent, who was made a ruler over the Babylonian kingdom, in the first year of his reign, I, Daniel, understood from the scriptures, according to the word the Lord given to Jeremiah the prophet, that the desolation of Jerusalem would last 70 years. Kyebayise desolation gy'emyaka ekibuga Yerusalemi gye kyali kigenda okusigala nga matongo, nga bonna nnyini kyo bakijiddwamu babatutte Babiloni, nga bali wansi wa kabaka Nebukaduneza, abatutte mu kibinja ky'atwala ba Misaki, Sadraki, Abedinego, ba Danyeri bagendera omwo, abasajja n'ekibinja n'omulembe gwabwe gwonna ne kabaka waabwe ne babatwala. Bwe babatwala asomye mu bitabo nga bigamba emyaka gyali gina kuba 7 egy'okuleka ekibuga Yerusalemi nga kiri bwe kityo. Okay, so I turned to the Lord, olunyiri lwa 3, I turned to the Lord God and pleaded with him in prayer and petition, in fasting and sackcloth and ashes. I prayed to the Lord. N'asaba essaala mpanvu awo. Okay, mu buwanvu bw'essaala butuyamba okulaba yali asabira ki era malayika alyoka ajje okwogera naye. Mu lunyiri lwa 20 Danyeri 9 olunyiri lwa 20. Ennyiri ezisinga okubeera enkulu mu Danyeri essula ey'omwenda nga twogera ku end time lwe lunyiriri olwa 24 paka ku lunyiriri olwa 27. Naye for better understanding tukomyewo tunonyeeko olunyiri lwa 20. Danyeri atugamba bw'ati, while I was speaking and praying, confessing my sin and the sin of my people Israel, and making my request to the Lord my God for his holy hill, while I was still in prayer, wakati nga akyali wakati mu kusaba, Gabriel, malayika Gabriel n'atuuka, the man I had seen in the earlier vision, came to me in a swift flight about the time of the evening sacrifice. He instructed me and he said to me, Daniel, I have now come to give you insight. Ebyo bigambo bikulu okumakinga. Ekindeese Danyeri kwe kuwa okumanya
to give you insight, kwe kubikula ku maaso, kwe kuwa okutegeera, and understanding. As soon as you began to pray, an answer was given, which I have come to tell you, for you are highly esteemed. Therefore consider the message and understand the vision. Verse 24. Olunyiro lwa 24 nagambye lwe lukulu package eyo 24 ku 27 ye wewali obulindo bw'ekigambo ky'enkomerero bwebalwa bwetambula bwetabudde abalala bisibuka wano. Okay, mu lunyiro lwa 24 Bible egamba 77s are decreed for your people and your holy city to finish transgression, to put an end to sin. Ebigambo ebyo byonna byetaaga okwandalayininga. To atone for wickedness, to bring in everlasting righteousness, to seal up visions and prophecy, and to anoint the most holy. Byebintu mukaaga ebirina okukolebwa mu period gye bayise 77s. 77s gy'emyaka 7 times 7 gy'emyaka 409. Emyaka 409 wegigwerako ebintu bino bye tumenye wammanga birina okuba nga bimaliziddwa byebiri wakantu biddemu. Olumuka speed mumanyoka complaining. Number 1, or listen, to finish transgression, to make an end okuteeka enkomerero of sins ku kwonoona concerning Israel and Jerusalem, ebikwatagana ku Isirayiri ne Yerusaalemi, to make reconciliation okuleeta okutabaganya or atonement oba okutangirirwa for iniquity, ku lw'ekyonoono oba olw'ekibi, to bring an everlasting righteousness, okuleeta obutuukirivu obutalikoma, to seal up the vision and prophecy, n'okuteeka envumbo ku bunnabbi n'ebyoleseddwa, and to anoint the most holy, n'okuyiwa amafuta ku oyo afukibwako oyo asinga obutukuvu. Byebintu mukaaga bye tulina okwetegereza. Wano nno abooluganda twakudde gumba, naye nja kubasaba obutavaako tutambule mu maaso awo ojja kulaba amakulu gaakyo. Olwa 25. Know and understand this. From the issuing of the decree to restore and rebuild Jerusalem until the anointed one, the ruler, comes, there will be 7 sevens. Mathematics olwo aba atandise musumba. Olwo mathematics aba atandise agamba mbwe ekiragiro okuva lw'ekifuluma ekiragira Yerusaalemi okuddamu okuzimbibwa. Twogera ku Yerusaalemi oli nga Yesu tannajja. Twogera ku Yerusaalemi oli nga Badanieri bakyali mu busibe. Yerusaalemi oli yali yafuuka amatongo. Twogera ku Yerusaalemi kabaka Kuulo gwagolokokerako ng'ayogera mu kyawandiikibwa abalokole kye musinga okusoma ennyo kye mwagala ennyo, Yesaya 45, ng'agamba bw'ati nti Mukama ankutte ku mukono gwe Kuulo gwe nfukeeko amafuta n'akutwala n'enkola ntya mu bifo ebyekyama n'enkulaga obugagga obwakisibwa obugagga obwakwekebwa mwako ke musomawo kye musinga okwagala. Naye Kuulo Katonda yayogera naye, yabagula omutima gwe ng'amugamba ku nsonga z'okuzimba Yerusaalemi. Kuulo teyasobola kuzimba Yerusaalemi, naye ekigambo yakiwulira. Bwe yakiwulira n'akiteeka mu buwandiike. Bw'amala okiteeka mu buwandiike, emyaka ne gyewulungulula n'atambula ne yeeyongerayo. Kuulo n'abeera nga takoze mulimu ogwo. Ne wajja bakabaka abalala nga Cyrus, ne wajja omusajja omulala ayitibwa Darius, ne wajja omusajja omulala Zexus, ne wajja omulala gwe bayita Artaxerxes. Abo bonna abajja ekiragiro ekyazimba Yerusaalemi n'okufuna restoration, okubeera nti Isirayiri fuddamu okufuuka eggwanga, kifuluma ku kabaka ayitibwa Artaxerxes.
Artaxerxes ajja mu 464 bakiyise batya BC nga Yesu tannajja. Tubazizza mabega naye kikulu okubinonako kulw'okutegeera kubanga bw'olibwa ku Museveniside n'abikunnyonnyola alimaliriza ng'akulaze okufuga kw'ensolo sandello era mwe muli mu nsolo ensolo yabamala dda kwe kutiisatiisa kwabwe naye katubisime mubitegeere nga mubitegeeredde mu kkanisa kale ebyasomesebwa obukyamu nabyo bibeere nga bigololwa. Okay, omusajja atugambye nti okuva ekiragiro bwe kifuluma okubeera nga kigamba okuzimbibwa kwa Yerusaalemi wagenda kubeerawo 7 sevens gy'emyaka 49. Bwe kimala okufuluma Bayibuli egambye ng'ekiragiro kimaze okufuluma and the ruler comes there will be 7 sevens and 62 sevens. What did 7 sevens? 49. That is 49. Nogatako 62 sevens. 62 sevens ekola emyaka 48. The weeks. Ndete tamu endala. The weeks. 62 sevens. The weeks nkaga mu 2. 7 sevens. Ye myaka 49 ye wiki. The wiki 7. Kiba kitegeeza nti calculation y'ekirooto kino erimu wiiki 7 zonna awamu. Kati tulina 7 ogusoose, tulina 62. Dira 7 gugadde ku 62 ofuna mmeka? Ofuna 69. Bw'ofuna 69 oloba osigazaayo wiiki emu. Bw'osigaza wiiki emu, eyo wiiki emu erimu emyaka 7. Ziryoke giwere emyaka gyaffe 49. Mathematics omwangu abagamba nti bw'oddira 69 n'otayimuzinga by 7 ojja kulaba ng'ofuna emyaka 4 zinabeera mmeka? 483. Osigaze emyaka 7 nga gye gitafunye calculation ejiyinza okuweza 7. Kati emyaka egyo 7 egyo egisigalawo ye wiiki ey'ekyama, ye wiiki ey'ebyewuunyo, nti ebintu byonna bikolebwa naye twesanga nga wiiki ey'emu efikawo bukyanga nsi etambula okuva mu biro ebyo wiiki eno terabikanga. Yakyama nnyo, ekwekeddwa nnyo okuba nti emyaka gyatambula okutuusa ku Masiya. Bw'osoma ennyiri zino bajja tulaga ti Masiya ajja kujja, naye Masiya bw'ajja asalibwako. Masiya bw'amala okusalibwako, Masiya asalibwako nga tuli mu myaka 483. Kugiri tutola kugiri 400. Tutola ku 400 wamma mugagga webale mathematics oyo onzijukizza kalikulasi wa sabu math. Mukama yebaziwe. Okay, so 400 kwe tutola 483. Mathematics bulijjo gyali mu kanisa. Bulijjo mu kanisa eriyo ebibalo. Mbuliza kulinaanye tij'okuŋŋaanira mwalimu asomye ku mathematics w'ebyomwoyo. Okay, mikwano eyo wiiki emu eyo esigala waawo nga Masiya amaze okusalibwako ye wiiki ng'emirimu egirina okukolebwamu teginnalabisibwa ng'okuleeta obutuukirivu obw'olubeerera mu Isirayiri, kubanga baatugambye musumba nti nzize okutegeeza ebintu by'abantu bo okutuukisa eby'ekibuga kyo n'ebyensi yo Isirayiri. Okay, so bwe tukebera Isirayiri kubanga ng'ekkanisa Isirayiri kabonero gye tuli tugitunulako ne tubaako bye tusoma ne tubaako bye tutegeera nga bw'olaba bwe ekitusomya mu ndagaano enkadde kwe kusobola okutegeera obukulu bw'ekisa ekiri mu ndagaano empya. Bw'oba onasobola okwapreciatinga ekisa kya Katonda kikwetaagisa okulaba emisango egiri mu mateeka. Buli lw'olaba embazzi n'ejjambiya n'ekyambe n'emisango ezisangibwa mu mateeka kye kikuleetera okwapreciatinga ekisa kya Katonda.
So kyekifuula okubeera nti endagaano enkadde esigala y'amakulu gye tuli esobole okutwanjululiza okutulaga obukulu bw'ekisa ekisa n'amateeka tujja mu maaso awo ebyo nabyo tetuyinza kuva ku last chance nga tetubigattuludde. Okay, so mikwano awo wava wiiki ey'emyaka 7 era abasomesa b'esikatologi we basinziira okujja zi reviews essa ennya zennakulaze bonna kwe bapimira ku wiiki eyo etalabika. Buli asomayo buli eye ataganjula ebyawandiikibwa kwapimira ku myaka egyo 7. Owa pre-tribulation agamba ekkanisa ejja kwakulibwa ng'emyaka 7 teginnatandika oba wegitandikira bwegitibwe pa ekkanisa ng'ekwakulibwa. Owa mid-tribulation yagamba nti ekkanisa ejja kubeerawo naye wakati emyaka 3 n'ekitundu emyaka 3 n'ekitundu nga gyakatambulako bwegiti ekkanisa ejja kugibwawo bwe kwi. Kyokka owa posti yagamba ekkanisa erina okutambula olugendo olwo olw'emyaka 7 erutambule lulamba wegigwerako nayo wegibwawo. Ekirungi kiri nti bonna bakkiriza ti ekkanisa ejja kwakulibwa. Bwe kituuka ku rapture bonna bakkiriziganya nti waliwo ekyama ekijja okuba ku bwenyi bw'ensi ng'abatukuvu bagibwawo. We bamala okukkiriziganya bwe batyo n'owa pasio bw'atyo naye akkiriza nti rapture bw'eri. Naye owa pasio enjawulo ye emwawula ku balala yagamba ekkanisa yonna tegenda. Ekkanisa etwalibwako abo bokka abali babeetegese. Mbadde njagala kubuuza ewammwe gy'osabira end time basomesa eriwa ku zino ennya bakkiririza mu eriwa? Okay, Musumba minzaani tugirabye eteereddwa ku myaka 7 egisomebwa mu ssuula eno eya Daniel 9 we wava wiiki emu ekiikiridde emyaka 7. Wiiki etandika ddi? Endagaano nga Isirayiri eragaanye endagaano olunyiriri lwa 27 mu Daniel 9. Olunyiriri lwa 27 katulusome. Bayibuli egambye he will confirm a covenant with many for 17 ye 17 ye wiiki emu eryesembyeyo 17 era 17 yenkanankana emyaka 7. Kwe bapimira. Atugambye in the middle of the 7 he will put an end to sacrifice and offering, and on the wing of the temple he will set up an abomination that causes desolation until the end that is decreed is poured out on him. Okay, oyo ani alagaana endagaano? Kubanga awo nawe weetaaga okumanya ani oyo gwe boogerako aliragaana endagaano gye bayise endagaano y'emirembe. Batugambye nti Antichrist oba omulabe wa Kristo mu myaka egyo 7 agenda kulagaanira bwe giriba gitandika agenda kulagaana endagaano. Aligiragaana nani? Agiragaana na ggwanga lya Isirayiri. Lwaki? Kubanga batugambye Danieli bino bigambo byo n'abantu bo n'ekibuga kyammwe Isirayiri ne Yerusalemu. Okay, so Antichrist agenda kujja alagaana endagaano. Endagaano eno nga ya mirembe. Naye batugamba wakati w'emyaka olunyiriri tugambye wakati w'emyaka gino 7 omulabe wa Kristo oba Antichrist agenda kwekyusa amenye endagaano. Bw'amenye endagaano wakati awo batugambye bw'akyuka he will put an end to sacrifice and offering, and on the wing of the temple he will set up an abomination that causes dissolution until the end that is decreed is poured upon him. Olwo naye obusungu bwa Katonda bulyoke bumuyiikeko. Ebintu bino nga bwe biri ebya Isirayiri ate era bya kkanisa. Ne kkanisa bigikwatako nga bwe bikwata ku bantu ba Danieli.
ibwe yabyogera bibeere eri ekkanisa bibeere n'eri Danyeri n'abantu ba Isirayiri. Ekyo kibuuzo kikulu nnyo okukitunuulira. Naye bw'oba wasomye nange olunyiriri olwasoose n'osoma olunyiriri olwabiri, kale osobola okwawulira ddala nti ebigambo bino particularly ennyo byesimbye mu ggwanga lya Isirayiri. Ne nagambye Isirayiri kabonero gye tuli. Kale awo we wava enjigiriza zonna nga betugambye nti minzaani yaazo etambulira awo. Wakati ng'enjigiriza zino zitambulira awo, era bwe tujja okusinziira okugenda nga tusootinga emu ku emu, nga tujjako emu ku emu. Okay, Musumba, nga tumaze okutunuulira enjigiriza ezo nga bwe zitambula, twalitambulidde ddala ne tugenda mu Matayo essuula eno eya 24. Mukama waffe wasongera ku nsonga egamba ti bwe muliraba ekyomuzizo ekizikiriza Danyeri kye yayogerako, asoma mwategeere. Matayo essuula ya 24. Matayo 24:15. Okay. Matayo 24:15 tutuuseewo nga wagamba bwe wati nti, so when you see standing in the holy place the abomination that causes dissolution spoken of through the prophet Daniel, let the reader understand. Then let those who are in Judea flee the mountains. Let no one on the roof of his house go down to take anything out of his house. Let no one in the field go back to get his cloak. How dreadful it will be in those days for pregnant women and nursing mothers. Pray that your fright will not take place in winter or on a Sabbath, for then there will be great distress, unequaled from the beginning of the world until now, and never to be equaled again. Mikwano, bwe tuba abasoma Bayibuli nga tugyetegereza, ebigambo ebyo bye tusomye okuva ku lunyiriro lw'15 bikumala okusikwensinga n'otunuulira n'olabira ddala ensonga zino nga zitudde nnyo wakati mu ggwanga lya Isirayiri. Kubanga bagambye nti abange ababeeranga mu nsozi temuvangayo, ali kasolya k'ennyumba takkanga. Era ne bajja batugamba nti musabe luleme kubeera ku Sabbiiti. Ne mujjukire ffe ekkanisa ey'amawanga ebigambo bya Sabbiiti ebalama. Ng'ambe ntya Sabbiiti tetugikwata, sindagaano yaffe, si kabonero kaffe, si kabonero ka ndagaano yaffe. Kubanga Ezekieri 12 oba Ezekieri 2:2, Ezekieri 2:2 ayogera ku Sabbiiti ng'akabonero ak'endagaano Katonda gye yalagaana ne Isirayiri. So kyavudde abagamba nti musabe olunaku luno luleme kutuuka ku Sabbiiti, kubanga Isirayiri n'ebyafaayo juzi yalina olutalo oluzibu ennyo ng'amawanga ga Middle East geekunze okugirumba. Bwe geekunga ne gagirumba ku Sabbiiti, baakuba Isirayiri nga ku Sabbiiti tekola mulimu gwonna. Naye enjuba bwe yagolooba n'ekkayo bw'eti, ne balyoka bakyukira omulabe waabwe ne bamukola ekigenyi. So mikwano, nga twetegereza ebigambo bino, agambye let not one on the roof turn down or take anything from the house. How dreadful will it be in those days? Musabe nnyo olunaku lwammwe luleme kujja ku lunaku olwa Sabbiiti oba mu kiseera eky'obunnyogovu. For then there will be a great distress, but he say great distress, unequaled to
from the beginning of the world until now, and never to be equaled again. Kyekibonyobonyo ekigenda okukka ku nsi kigenda kuba tekibangawo. Bwe tuddayo mu kitabo ky'okubikkulirwa, tulaba mu ssuula eno esooka nga Yokaana bamugamba okuwandiika ekitabo ky'okubikkulirwa, ng'ekitabo kino kirimu obubonero, kirimu ensonga enkulu z'alina okutunuulira. Musumba ngenda kutwala mu lunyiriri lwa Kubikkula essuula esooka olunyiriri lwa 11. Agambye, which said, write on a scroll what you see and send it to the 7 churches. N'amenya amannya g'ekkanisa. Okay? So, njagala Musumba, waliwo verse gye njagala egamba nti kyolaba ebigenda okubaawo, ebigenda okujja. Okay, olunyiriri ndese lwakumeka. Okay, look is coming on the scroll. Okay, tuli mu kubikkulirwa essuula esooka olunyiriri lwa 19. Agambye, write therefore what you have seen. What you have seen. What is now and what will take place. Aha. Olunyiriri olwo lukulu mu kukategorizinga ekitabo ky'okubikkulirwa, ate mu kukategorizinga events ezigenda okugoberera nga tuyiga ku biro bino eby'enkomerero. Agambye, write therefore what you have seen. Byolabye, byalabye bye bino biri mu ssuula esooka. Endaba gyalabye Mukama waffe, gyamweyanjulidde, ennyambala gy'ayambadde, ekitiibwa kyalimu, nga ne Yokaana yennyini eyamugwanga mu kifuba nga tasobola kigumiikiriza. Bwe yamulaba, Bayibuli emunnyonnyola nga Yokaana atugamba nti bwe yamulaba n'agwa wansi, n'awulira okuvunda nga kuyita mu magumba ge, mbu mu kamwa ke nga muvaamu ekitala eky'omuliro, mbu ng'ebigere bye biringa ng'ekikomo ekizigule. Ayogera mu kitiibwa Kristo kyalimu. Kristo takyali mu kitiibwa kiri, abooluganda, kiri ekyokwambala omubiri ogwakufa ogwa wano ogw'oku nsi. Yakyusibwa n'agenda mu kitiibwa ekirala kyagenda okuddiramu ng'omulamuzi ow'ensi. Okay? So, Yokaana annyonnyola okusinziira ku byalabye. Ne bamugamba, wandiika what is ebiriwo and what will take place later. N'ebyo ebinaakola bitya? Ebinaagoberera. Wano tugenda kulaba mu kitabo kino nga Yokaana bw'aba awandiika akozesa essuula ey'okubiri n'akozesa essuula ey'okusatu n'alaga kye bayita kanisa. Era we tuko essuula ey'okusatu tugenda okuyingira mu ssuula ey'okuna. Abatukuvu be tuddamu okulaba tubalaba bali mu ggulu. Okuva ku ssuula ey'okuna okuyingira ey'okutaano ya 6 n'ebigenderako, ekkanisa tetuddamu kulaba nga bagimensioninga. Bagyogedde mu ssuula ey'okubiri, ne bagyogera mu ssuula ey'okusatu, ey'okuna ne bazingako mu lunyiriri olusooka mu kubikkulirwa essuula ya 4 olunyiriri olusooka. After this I looked, and there before me was a door standing open in heaven, and the voice I heard first, heard speaking to me like the trumpet, said, come up here, and see how you, I beg your pardon, Agambi, come up here, and I will show you what must take place after this. After this.
atandika n'ekigambo after these things. Yes. Kapatire mu kasooka osomera kana akasembye. Okay. Akasooka kagambye, after this I looked, and there before me was a door standing open in heaven. And the voice I heard first had speaking to me like a trumpet, said, come up here, and I will show you what must take place after these things. Which things? Church's age. Church age tukatyawo. Tulina kye tuyita church age. Ekyasa bukyanga Mukama waffe afulumya ekigambo ekiri mu Matayo essula ey'okumin'omukaaga olunyirwa 18 tindizimba ekkanisa yange ku lwazi n'emiryango gy'emagombe tegiri giyinza. Twatandika okuva ku lunaku lwa Pentekote ekkanisa yaweebwa amaanyi, yaweebwa ekyama kyayo, era okuva ku olwo the church was inaugurated. Kye tuyita church age ne kitandika. It is the age in ever since up to our time. Naye ekyasa ekyo we kikoma kye yeno Yokaana kyayise after these things. Era okuva awo tebaddamu kumensioninga church. Lwaki nkulaga ensonga eno? Tutere tujja akavuyo ne confusion eri mu kuddira ebintu bya Isirayiri ne tubiyiwa mu kanisa, eby'ekkanisa ne tubiyiwa mu Isirayiri, ne tumaliriza ng'omulamwa gubuze. Addamu kulaba mu ggulu. Wano addamu kulaba mu ggulu ng'olugiru mugguliddwa. Bamulage ebigenda okubaawo nga bino eby'entambula y'ekkanisa. Era musumba, ekkanisa bw'eba enoonya bunnabbi bugyogerako, yalibadde essaayo omwoyo okusoma kye bayita amakanisa omusanvu. Amakanisa omusanvu gannyonnyola characteristics, gannyonnyola embeera y'obulamu bw'ekkanisa okuva ekkanisa lwe yatandika n'okutuusa mu biro byaffe. Waliwo amakanisa 7, naye nga buli kanisa bw'ogistadinga ekiikiridde ekyasa, ekiikiridde omulembe mulamba. Nga tulina kwetegereza tulabe tuyimiridde tutya, nga tetunanoonya nnyiriri za Zefaniya zagamba nti olunaku lwa Mukama, nga tunanoonya nnyiriri za Nakkumu zagamba nti olunaku lwa Mukama, nga tunanoonya nnyiriri za Amosi zagamba mwagalira ki olunaku lwa Mukama, kubanga olunaku lwa Mukama lulifaananyizibwa omusajja yali agenda mu nnimiro, mu wakati ng'agenda mu nnimiro n'asisinkanagana n'empologoma. Bwe yasinkana n'empologoma n'ameggana nayo n'agisinza amaanyi n'agisimatulako n'adduka. Bwe yadduka bw'aba akyafubutuka n'asisinkana eddubu. Bw'asinkana eddubu n'ameggana n'eddubu n'alimegga wansi. Ng'olunaku lwa Mukama lufaanana omusajja oyo bwe yamala okuwangula eddubu mbu n'alyoka adduka n'ayingira mu nnyumba ye. Bwe yayingira mu nnyumba ye n'ateeka omukono gwe ku kisenge. Abakyagutadde ku kisenge nga bw'akuba ebikoowe olw'emisinde egimukooyezza, Bayibuli egamba mbu olwo omusota ne gumubojja. Amosi n'amuzikanga agamba nti olunaku lwa Mukama si kitangaala wabula kizikiza, lwa ntiisa, terugumiikirizika. Eno mu Matayo atugambye mbu ekyekango, a distressful thing, kigenda ku bwenyi bw'ensi ekitabangawo bukyanga ensi ebaawo. Y'ensonga lwaki kikulu abooluganda okutegeera ebiro bino eby'enkomerero, okutegeera kye bayita end time. Tugigattulule, twawule eby'ekkanisa tubyawule ku Isirayiri, kubanga Isirayiri n'okutwalibwa obutwalibwa mu Babilooni lwali lunaku lwa Mukama, nga batwalibwa e Babilooni, Mukama ng'abavunaana, naye wonna ojja kusanga bagambye olunaku lwa Mukama. Kati kikulokola obutasoma buli kyawandiikibwa
kyolabako olunaku lwa Mukama n'obigoyanga agoya omugoyo naye ne bigattululwa bulungi. Musumba olina olunyi lyawo lwolese. Obadde oyogera ku generations. Yes. 310 bayina church gye boogera. Aha. Kubikulirwa. Tugambye nti bwe tunuulira amakanisa gano omusanvu gagenda gannyonnyola mulembe ku mulembe okuviira ddala ku kanisa gye tuyita ey'abatume, the apostolic church, n'etambula. Okay, 310 Musumba 310 olunyiriri kandunoonye lugambye, since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come upon the whole world to test those who live onto the earth. Tikubanga wekumye ekiragiro kyange nange ndi kukuuma nga nkutaasa obutayingira mu kiseera eky'okukemebwa ekigenda okujja ku nsi yonna ne ku abo bonna abatuula ku nsi. Kati kanisa tetwaddamu giraba wabadde. Yes. Okuddamu giraba ng'eri mu ggulu. Ekkanisa tuddamu giraba ng'eri mu ggulu. Mu kubikkulirwa essula y'omusanvu okuva ku layini ey'omwenda. Kubikkulirwa essula ya musanvu layini ya mwenda. Kubikkulirwa musanvu layini ey'omwenda. Tuddamu okulaba ekkanisa ng'eri mu ggulu. Bayibuli egambye bweti. Danieli, kubikkulirwa musanvu lunyiriri lwa mwenda, agambye, after this I looked, and there before me was a great multitude that no one could count, from every nation, tribe, people, and language, standing before the throne, and in front of the Lamb. They were wearing white robes and were holding palm branches in their hands. And they cried out in a loud voice, salvation belongs to our God, who sits onto the throne and to the Lamb. Agiraba mu ggulu nga events zino zonna eziriko the cataclysmic happenings zigenda mu maaso ng'ekkanisa tetugiraba waawo. Naye baatugambye nti emyaka gino omusanvu, wiiki eno emu, it has been the period of 77 was decreed for the people of Israel. Byalangibwa ebiro bino ku lw'abantu ba Isirayiri. Era ffe ng'ekkanisa oluggi lwaggulibwawo okutandika okulokoka okukkiriza Yesu Kristo nga Abayisirayiri nga bamuganye, olwabwe ne luggalibwa, olwo ffeno ne tulokoka. Wakati nga tulokoka, Baloomi essula ye-11 eyogera ku nsonga eyo ey'okubeera nti Isirayiri oluggi lwabwe olw'okulokoka luggale, kyokka olw'amawanga luggule. Kyovudde olaba ffe mawanga eno abantu balokoka, naye naffe ebiro bijja oluggi lwe lujja okuggalwa. Bwe luggalwa, Isirayiri Bayibuli egamba eryoke ekaabirire Katonda ku lw'omulokozi waayo gw'etaamanya. Ebyo ebiro bijja. Musumba, ku bigambo ebyo bye tunuulidde ng'ekibuuzo kyaffe kikyayimiridde, ekkanisa eneeyita mu kibonyoobonyo ky'ensolo. Kye tuyita ekibonyoobonyo ky'ensolo ye piriyodi ey'emyaka omusanvu. Gino emyaka musanvu girimu ebiwayi bibiri. Girimu ensolo ng'efuga oba Antichrist. Batugambye wali mu Danieli nti aliragaana endagaano, naye wakati mu myaka 3 n'ekitundu alimenya endagaano eyo.
bw'amenya endagaano emyaka 3 n'ekitundu we giggweerako, then a period eddako awo bano abaali bagalaganya endagaano naye nabo be bali bikkulibwa amaaso okulaba nti omuntu gwe badde beekwenya nabo mulala nnyo. Amaaso gaabwe galizibuka era balirekeraawo okubeera nga bassa kimu naye. Eyo piriyodi eyo yeeyitibwa okufuga kw'ensolo, ng'ensolo etulugunya, ng'ensolo enyigiriza okusinziira era evaayo musome essula 12 ensolo evaayo ng'erumba mukazi erina target group ndala erina target group mu ssula ya 12 olwo events ziba zivaayo. Tulaba ogusota ogwedda gwe bayise the dragon ayitibwa Sitaani. Target group ye Bayibuli egamba nti alumba omukazi nga n'omukazi oyo yeetaaga okutegeerebwa yaani. Omukazi ono tasobola kusimattuka kubeera ggwanga lya Isirayiri kubanga lyerivaamu omulokozi. Tuyinza okugamba nti eggwanga lino lyeryazaala obulokozi. Nzijukira Yesu ng'ayogera n'omukazi w'e Samaliya ti mwe Abasamaliya musinza kye mutamanyi, naye ffe tusinza kye tumanyi kubanga obulokozi butandikira mu Yerusaalemi gye butandikira. So Isirayiri ng'eggwanga lizaala omulokozi, ne Sitaani agolokoka ng'alumba omukazi. Bw'alumba omukazi n'ayagala alwane n'omukazi, era mu kulwana kwe munaayagala n'okugyawo omwana w'omukazi. Bayibuli egamba mu ssula eyo 12 bw'onoogiwa obudde nti omwana n'aggyibwawo. Omwana bw'aggyibwawo omukazi n'akwekebwa, naye bw'ogusota ne gusigala nga gulwana with the remnant of the woman. Ne babaako ekiwayi kye bakoze batya bagyewo. Olwo bw'oyingirira essula ya 13 n'eryoka etulaga kye bayita okufuga okw'ensolo. Antichrist avaayo. Actually it is a false trinity erabisibwawo. Nevaayo tugiraba mu ssula eyo yonna eye-13. Okay. Musumba nga tutambula ate musumba k'otannaba kwogera mu ssula y'omusanvu babateekako akabonero. Kanisa kwamanyira nteriiwo yo tebaagisaako. Mukama yeebazibwe. Yes, musumba eyo point nkulu nnyo. Musumba agambye nti ekkanisa bwe baali bateeka siiru nga ebibya mu ssula y'omusanvu, kubanga mu ssula kandoneko katono mu ssula y'omukaaga batandika okusumulula siiruzi mbu bwe yabembula obubonero ebintu ebizikiriza ebitulugunya ne bitandika okukka ku bwenyi bw'ensi. Bwe tugenda mu ssula ey'omusanvu n'agamba malayika nti lindako. Bayibuli egamba n'agamba malayika abaali bakutte empewo ennya ez'ensi n'agamba tozikiriza, lindako tumale okuteeka akabonero ku bantu, ku baddu, ku baweereza, ku servants of our God. Era bwe batuwa omuwendo ogw'abantu bano batulaga abantu bano are people from the tribes of Israel. That is verses 4. Musanvu 14. Then I heard a number of those who were sealed, 144,000 from all the tribes of Israel. From 12 tribes. From the 12 tribes. Nebika ne babimenya. N'omuwendo gwa buli kika, abantu ba buli kika ebya Isirayiri ne bagumutuwa. Ne batayogera ku katinvuma, ne batayogera ku mmwe ab'enjovu n'ab'enseenene, nammwe abeegundi, abeddira effumu.
mwena ne batabogerako kyokka bwe bateeka siiru bw'eba ekkanisa erina okubaawo mikwano yo ne batagisiiringa naye ate ne basiiringa omuwendo gw'ebika bya Isirayiri nakyo kiba kyakulowoozaako. You have to think about it. Nga tonneekwata kugamba nti nze ndi wa Midi oba ndi wa Posti oba ndi wa Pasho oba ndi wa Kiri. Bino biba byakulowoozaako. Wakati ng'obutyabaga bugenda mu maaso, ebibonyoobonyo bigenda mu maaso, bagambye waliwo siiringi, waliwo be bataasizza. Bigamba nti ebibonyoobonyo bwe kuba muliro bwe gunaayibwa bano bo tegujja bookya, bali preserved. Era ne gubayisaawo mpaka eri mu 14 paka lwe tugenda mu ssuula ya 14 guno omuwendo gw'abana abasiiringiddwa tuddamu ogusanga mu ssuula ya 14 nga batwaliddwa ate. Bagambye, then I looked and there before me was the Lamb standing on the Mount Zion, and with him 144,000 who had the name of his father's name written onto their foreheads. And I heard a sound from heaven like the roar of the rushing waters, and like a loud peal of thunder. The sound I heard was like that of harpists playing their harps, and they sang a new song. Era omuwendo gwe babawandiikako linnya lya kitaawe, erinnya lya kitaawe gwe bawandiika ku byenyi, gye bateeka ku byenyi byabwe ye siiru eri. kati bo balinda physical siiru. Kyova olaba ensolo eyagala bageta, ensolo kyeva eyagala okuwamba ebyenyi byabwe eri mu 13 otyo ebyonoone eyonoone ebyenyi awanaateekebwa akabonero. kati ate ekkanisa terinda physical siiru, kati ate ekkanisa siiru yaayo si fiziko, si ya mu kyenyi. yo ndala eri mu Befeso. Esiiru y'ekkanisa y'Abeefeso 4 olunyi lwa 30. Sitaani ffe tayinza tugeta na siiru gye tutalinda. Ffe tetulina siiru gye tulinda, era tayinza tulimbira ku siiru. Era tayinza tulimbira ku masiya, tetulinda masiya. Ate era ekkanisa terinda masiya, kubanga Yesu yagamba bw'ati, timuwuliwulira nga babagamba ti Kristo wuuyo. Kristo wuli wali. Ffe tetulina Kristo mulala gwe tulinda. N'olwekyo mu getoloje tuba tetuliimu, mu b'okugetebwa, mu b'okulimbibwalimbibwa. Ekkanisa ng'ekkanisa Kristo waffe yajja dda. Era ffe n'ebyenyi sitaani ebyaffe talina kyabinoonyaako, siiru yaffe teryawo. Esiiru yaffe teri ku byenyi. Bannayise nga wabaawo ategeera bino. Wali kyalidde. Musumba obi yasomesa ng'obyetegereza si mu ngeri ya kumusomesa naye ku ngeri ya kukakana ffenna tuyige buyizi mpola mpola. Ffe tetulina na yeekaalu. Ffe tetulina na yeekaalu gye batugambye bwe muliraba ekyomuzizo ekizikiriza nga kitudde kati kinaatuula ku Victory Church, kinaatuula wa ku Prayer Palace wano ku United Christian Center Kasubi. Kuzine zirina amanya amawanvu Liberated discipleship, anointed principle, unstoppable church. Breakable chains. Breakable chains of international warrior. Abange, bino bibuuzo bye tulina okwebuuza nga tuyiga mu nsonga zino nti nga tonnagamba nti eno yenjigiriza yange gye mmaamidde. Bino ebibuuzo biyitemu byebuuze. Ekyomuzizo bw'aba yali akyogera ng'akigamba kkanisa ey'abaamawanga, eyeekaalo yaabwe eriwa bwe biba bya kkanisa. Ffe amakanisa agaffe ebizimbe babigadde naye tukyali layivu, tukyalya tukyanywa ebyokulya n'ebyokulya eby'omwoyo. Aliyimiriza saddaaka. Muwa saddaaka. Ffe abooluganda, ffe abalokole abakkiriza ab'omwoyo tuwaayo saddaaka, tukyagenda e Yerusaalemi okuwa ebiweebwayo eby'endiga. Bali bakyabikola kubanga tebamanyanga nti omulokozi yajja. Era bo balina n'ekirowoozo
ekyokuddamu okuzimba yeekalo yaabwe. Kale ebigambo by'okuyimiriza saddaaka era bimaliriza bigudde ku bo. Ebigambo by'ekyomuzizo Daniel kyayogerako era bimaliriza bigudde ku bo. Aw'okuddukira nti abali mu Judeya nti temuvangayo kwambuka Yerusaalemi. Ebyo bimaliriza kati Judeya wo wange gwe mulokole Judeya waliwa. Mikwano kino kye tuliko kigattulula akatogo omugoyo ebisotteddwa okumala ebbanga ddene. Anytime nafuuka ekintu ekizibu ekitayigirizikika entunusi ne zitukwata mitima ne gitubeera mu bbanga abamu ku mmwe n'emirimu mwali mwalekayo gikola kubanga baabuulira anytime n'okupulaninga kwonna abantu ne bakukomye. Kize kitawaanya naye ke kaseera tuddemu tukyalira ebyawandiikibwa. Mulinze ensolo oba Kristo? So kye kibuuzo twakibuuzizza, tulinda nsolo oba tulinda Kristo? Mwe mulaba amaaso twaligataddewa ku kujja kwa Antichrist oba ku kujja kwa Kristo? Kubanga wali mu bikola by'abatume 8 bamalayika bagambye tinga bwe mumulabye agenda bw'atyo bw'alikola atya, bw'alikomawo. Mulokole amaaso gali ludda wa? Triple 6 amaaso gali ludda wa? Ku triple 6 oba ku mwoyo omutukuvu. Kubanga yesiiru y'omubi triple 6. Triple 6 yesiiru y'omubi. Siiru y'ekkanisa mwoyo mutukuvu. Bagikweka na walala nnyo. Ekwekeddwa mu ngeri ya kyama. Era abatume tebaayogera ku bintu ebyo. Teri mutume yasomesa Luka 6:6. Tewaliwo. Teri mutume okujjako ekirooto kya Yokaana. Tewaliyo mutume yagisomesa. Why? The church is a different mystery. Ekkanisa kyama kirala ne Isirayiri kyama kirala. Is a different mystery. Tewali yalengera kyama across the other. Mukama yeebazibwe nkyalinawo abawonyeewo. Tweraliikiridde ne tukaaba amaziga agatali gaffe. Saagala kujjukiza njiri gye wabuulira emitiyana myaka gyadda nnyo. Tuli mu last chance musumba waku bujulizi. Eddoboozi nalwadde dda. Nsibye engoma mizimu. Nagibuulira n'omusumba n'agwa. N'abivaamu nja gibabuulira enkya. Obujulizi musumba abulina naye ng'emitawaana givudde ku end time. Genda mu kanisa n'abuulira enjiri bantu ne bakwatibwako. Naye since it is last chance tutereze buli kyonna ekisoboka okuterezebwa. Tustimulayininge tutereze ekyama kino tulyoke tutambule. Mu bufunze Matayo 24 mpaka 4 tali ku kanisa. Matayo 24 olunyiriri olusooka okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lunyiriri 4 obambi ogere ntya nti ebigambo ebyo bigambo by'abaana ba Isirayiri si bigambo bya kanisa. Kyonga kinene. Genda okirowoozeeko nga tonneekunkumula. Si okugenda okirowoozeeko okiwa obudde. Bayinza batya okugamba bwe batyo? Ekkanisa ye yagamba okuzimba nti amagombe tegagenda kugiyinza. Ate gagiyinza gatya? Okuba nti ensolo kubanga ensolo n'okubawangula neewangula ku batukuvu. Bano batukuvu kibe boogerako. Bali aba Danieli bandi bage boogerako. Kubanga alina bagamba nti Yerusalemu naye ayano kuwambaatira ng'enkoko weewambaatira obwana bwayo. Naye
n'ogaana n'otta bannabbi naye tewamanya kukyalirwako okutuusa siriddamu kulinnya muggwe okutuusa lw'oligamba nti aweereddwa omukisa oyo ajja mu linnya lya Mukama. Isirayiri bagenda gibonyaabonya mpaka lwerikyogera wakati mu kutulugunyizibwa erimala n'ekyuka n'etunuulira oyo ajja mu linnya lya Mukama. Kale Isirayiri ye nannyini bigambo bino, naye ekyama kya kkanisa agambye nti njiteeka ku lwazi n'emisingi gy'emagombe tegigiyinza. Era bw'atuuka ku kkanisa kati lowooza ng'agiwa ensolo egikubemuko egikola eki? Amannya gokka gayita ekkanisa. Tuli baana, tuyita abaana. Children. Kati waamu omwana wo muweemu kuba kisaddaaka baana. Gwe kati mulowoozeeko ng'omwana omwana wo olowooze ku kyaki ng'omukazi omugole owa Kristo omuweemu ku byaye by'omu kisenyi ng'ogenda muwasa okasiki mumunongooseze mumunjigiririze. Musoma simanyi budde ki bwe tusigazaawo naye nga ensonga eno Bayibuli etugamba mu Luka essula eya 21 mu lunyiriri lwa 36 ng'egamba abange mutunule ennyo musabe musobole okusimattuka ebyo ebigenda okubaawo musobole okuyinza okuyimirira mu maaso g'omwana gw'endiga. So mikwano nga tunulira ebyama bino tugenda ebibuuzo tukasukiddeyo food for thought nga tebiriimu kugamba tigundi yasomesa bwati kubanga bino ebintu twabagambye Uganda tetulinaawo teacher wa end time eyadevelopingako emu ku zino kyokka ate era tetulinaawo asomesa n'emu ku zino ng'agiggusa. Tulondalonda bulonzero Nsumba tubeeyo ekigambo ky'otugamba nga tusembera okunzika. Bassebo ne bannyabo buli omu ateeke wansi byalowooza nti abimanyi. Tutemu twetegereze Bayibuli. Waliwo obwakabaka bwe tulimu be baabujjako ne babuwa bagenda okubala ebibala byabwo. Kati tonyiiga mulimu abaŋŋamba aboogera tize njagala nga bireeta entiisa okutya. Fiya si kye twaweebwa. Bayibuli eyogera mu Balumi 8 tetwaweebwa mwoyo wa kutya okutufuula abaddu nate naye twaweebwa omwoyo atufuula abaana. Kitegeeza ki ekyo kyonnyini ky'oyogedde? 666 tugenda kubanyonnyola nnyo nga tukozesa ebyawandiikibwa bingi nnyo nga tujjeeko Seventh Day bwe bakisomesa. 666 tekwata ku kanisa. Ekkanisa terinda kabonero ka kungulu konna. Siiru yayo ndala era Sitaani bw'aba yagikolaputinga akolaputingire omwo era atuwaffe mwoyo mulala. Omwoyo w'ensi ffe atukolaputingira omwo. Corruption agiyisiza mu bya mwoyo kubanga akimanyi tuli ba mwoyo ne siiru yaffe eri mwoyo. Our siiru is spiritual. Even what we believe even the church itself is a spiritual thing. Is a spiritual being. Kakati corruption gyaleeta mu church agireeta mu ngeri eri invisible. Era church bagiragira okulinewinga bino wammanga. To renew your mind. Mukyusibwenga nga mufuula amagezi gammwe okubeera amajja. To renew your inner man. Okuzzanga omuntu wammwe ow'omunda afuukenga mujja bulijjo. Renewal zaffe ziri eno. Zonna za munda. Kati kuno kungulu. Kwegamba bweba 666 eyaffe erina kuba ya mwoyo nga yamize.
giri emise 18 mise 18 egisangibwa mu Timoseewo ekisooka essula eyokusatu yakusatu Okuva layini ku musooka. esooka mpaka ku 7 boogerawo emise 18 ekkanisa gyerina okwekuuma gyeyina okwekuuma kubanga ekyo gye giyinza okukoraputinga siiru eri mu myoyo gyaffe. ffe baatulabulirawo nti ebyaffe ebigenda okutwonoona bye biva munda Makko sula ya 7:21 ebiva mu ffe bye bitwonoona naye ebiva ebweru tebitudifayiringa kubanga ye Omuyisirayiri akyalwana lwaki abayigirizwa abo bali eŋŋano nga tebanaabye mu ngalo. so bassebo ne banyabo ebintu ebyo binene biwanvu bikutteyo bye bikuuma entiisa naye entiisa ziri bbiri godly fear and diabolic fear, the fear for the demons, fear for the devil, which enslaves the church. Eri Barumi 8 gyayogerako okuva kule 14. Okay. Tiffe tetwaweebwa abakulembera omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda naga tetwaweebwa mwoyo wa kutya n'akikomyawo mu Timoseewo 1:7. We are not given a spirit of fear or a spirit of timidity, but we are given a spirit of love, a spirit of boldness, a spirit of sound mind. Real church terina kweralikira Sitaani. Bajambaza bajiwadde amaanyi etera erumbe kyagamba the gates of offensive church. Erumba emiryango the gates of hell shall not prevail against the church. Kakati abantu abasinga ebibatabula bye bino. Yes sir. Great tribulation. The great tribulation. Nti ekyo ekigambo kikola mu kubikulirwa woka nti bali abaava mu great tribulation bali be balaba obungi naye ekyo ekigambo kingi n'ekkanisa y'abikula be batume. Excuse me people, mwe muba mugamba oba muba mulowooza awatali nsolo tetusobola kwetukuza, tebasobola kubaawo kutukula. Bwe mubanga bamulowooza abatume ensolo yabwerwa eyabatukuza kuba waliwo betulaba mu ssula ey'omukaaga layini ndooza nga ya 19 nga bagamba olituusaawa obutasala musango sala omusango eri abo abatuula ku nsi agamulindeeko nammwe abayiwa omusaayi gwaffe. tukyalinda baganda bammwe abalina okumala okubonyaabonyezebwanga nammwe mwabonaabona aba bagenda okumala okuttibwa okuttibwanga nammwe mwattibwa. kino kye bagamba baganda bammwe teboogera Luganda luno lwa kyaki boogera Luganda bano aboogera Bayisirayiri be bakuba ebiwoobe abatume babatulugunya ne bebatta mu nsi eteogerekeka ye Peetero yali wakusala musumeeni bakomerera mukomerere upside down. Bonna bw'osoma Fox's Book of Matter babatta mu nsi enzibu kati be bakaaba. Kati n'abatume waliwo great tribulation. Great simuno mu Bible zirimu nga 7 no zirimu nga about 8 greats. Great tribulation, great wrath. Great. Musule ya munana bikola batume. Boogera tyawa abatume ne bayingira mu great tribulation. Kati kye baali bagamba nga babagamba mulinde waliyo n'abannamwe abagenda okuyita mu great tribulation nga gye mwayita mu bikola batume 8. So church tetulumba muntu yenna muforwardinga ebibuuzo mubiteekeko tusooka bibuuze enkya ekikusoomooza kyokubaganya kyowulira kubanga fe tutera okukola bwe tuti titumanyi okigaayagaayamu ne tugamba ekyo nga tekituula nga kirumiddemu ne tusooka tukiwunzika tukiteekako wabbali ne tuddamu ne tutambula
kubanga akavuyo ako twakataguludde jjo twayogera kyaki ebuulira nsolo esomesa nsolo eyimba nsolo eyimba okay nkitegedde kati kyaki preacher abuulira pre-tribulation preacher abasinga wano kati mu Uganda basomesa kubonaabona kwa nsolo kati ate abayimbi n'abalala ne bevangelisi essaawa yonna Yesu ajja Yesu anaatera okudda kati essaawa yonna akomawo bannanga atwalamu abeetegese music yenna alaga pri nti n'okutemya kw'ekikowa aba atuuse asobola okutwala mwana akwakkula firimu zizanya pri tibaali mu yeekaalo waliwo ka firimu ke nalaba babusaasanya okw abaana baali bali mu yeekaalo lapuca nejja netwalamu abantu basebo ne banyabo bayibuli egamba abakazi bali bakulu bengo nga bassa babiri bali babassa omu alitwalibwa omulala alisigala bayibuli egamba bali babebasa ku kitanda babiri omu alitwalibwa omulala alisigala nga tewali nekiyigganyo bwe yakwanaganya ebiro yagamba nti nga bwe byali mu biro bya Nuuwa nga baali balya baali banywa baali bawayira ne gabatuukako nga nekirimu nagamba tikati kiikyo kubanga olwaleero tekinologi akoze fusion mu njigiriza waliwo abagaana kompyuta waliwo juzi be bawa simu eza Apple musumbiryo n'abagaana amasimu ne bazizira waliwo yakyusa omwana we bamuwadde basale nge ku namba kuliko 666 naye be byonna mwebonyabonya mwekka babuuka omwala nga tebannagutuuka ekyo Ibulayimu yakibuuza olibonyabonya abatuukirivu awamu n'ababi eri mu 18 lubereberye malayika nagamba excuse me sisobola I can't sisobola nja babuulira ekirooto ekyankyusisa ekirowoozo nyina be nakibulyawo ku kyaki bakimanyi balinga bana era abamu mwaŋŋamba nako genda okibulire muzeeyi ne mugamba nja kimabuulira obudde bwakyo nga butuuse kirooto kyali kizibu nnyo nali nzikiriza mu mid tribulation you were a proponent ng'era abaana bange bonna batendesi okusiba omutima okufa bannalwoyo oba babatta babatte kama mbaya era bagumu bonna n'olwaleero si kibi obugumu bw'emitima gyabwe naye naloota ekirooto nja kibabuulira enkya musumba nja kujjukiza it was a terrifying dream nakitandiko kireeta ku ssaawa 5 naye obudde bwakyanga nkaaba mu kirooto ekineewunyisa nakeerera amaziga kwegali wakaaba spiritually n'okaaba ne physical nakaaba spiritual and physically bannange natunulira abaana bange n'olwaliro buli we mbatunulira abaana 3 nenjagala mbasembeze nensaba nensazaamu ekintu ekyo nenjagala nekuumire wala nenejjusa era enjigiriza yemu nakatomera mba nakatomera 2 ku end time mpaka bwekoze study buli wembonabonera ennyo mu kutegeera ekintu bwe kitegeera mba mulala nnyo nalwawo okutegeera end time naye Katonda mulungi twasomye twakkiriza twakebedde amazima gali nti kusinziira ku byendabye ku byensomye ku byendoose ku byempulidde ku byenasoma ekkanisa nga kyaki azihoolo obawe tagamba azihoolo waliwo leero abonaabona
ngero semumenyedde ekkanisa waliwo abeekatwe nga bo bali mu kubonaabona bali mu tribulation yaabwe waliwo leero abonaabona olw'enjiri gy'abuulira ng'asuze mu kkomera bamusanze ne bayibuli waliwo gwe banaatera okugoba mu kkanisa lwa njiri gy'abuulira kati tribulation esobola okubeera personal sobola okubeera mu kitundu naye si kyansolo okubonaabona si kyetugaana persecution okusinziira ku Makko essula ya 10 olunyiri lwa 30 is part and parcel of the package of salvation. Very good. Yesu yakigamba abatume naye nga not necessarily nsolo ensolo z'emukube z'amayembe 10 tujja kukakasa ng'abo bakabaka bali confined mu kitundu kimu mu Roman Empire. Tujja kukakasa nga be bagenda okufuga otujja kukakasa nga tribulation si yansi yonna kigenda kuba confined mu kitundu kimu era bakabaka abe 10 nga baboogera bagambye bakabaka 10 abakulira obwakabaka 10 n'obwakabaka buli 10 biri bigenda kubeera wali so basebo ne banyabo ekkanisa tukyatiikira yalinze leero nga bwe tulinda ebibuuzo byammwe omukulu w'abaseventhirena abadde wano naye bwe mulaze tukkiriziganyiza ku kintu eki naga nti okimanyi twolekedde okutomera nti kiki ku bintu bya kiipu ne mugamba otyo awo guse era avudde wano nga tulina bye twogedde ku nsonga ye tribulationis 666 ejjudde ebibuuzo ku luno bwekola ekintu eki togamba nti nze nanywererawo mubeere flexible ekirala enjiri gye tubuulira kati mugiseeko obudde oba mugituuma covid gospel mugituume kubanga mujja tucontradictingisa mutuleetera enjiri gye nabuulira edda babusale opapajjo babusale in fact waliwo abatandise okunkolamu ng'eringa photoshopping abangatta abadrama sibaliiko buzibu nze nali muzanyi wa mizanyo egyo era mbabuulira si bakuba mulokole waliyiseeyo si kuyitayo nandibadde mulala nnyo abo bonna abo tebalina nze nalina talent mu masomero na gye nasomera nga buli paati enzibu nze ngizanya naye mbabuulira kino teeka wansi buli kintu kyonna tweddemu weetegereze ebintu bino kubanga mwamatira nnyo mubiroose nammwe kyetuwulira tukiroota teri muntu abadde obsessed oba yali obsessed akwatiddwa mid tribulation nga nze ffe tubikabiddemu amaziga ffe tubitambuliddemu ensi n'ensi manya ebitundu n'ebitundu nga tubirabuliramu buli muntu yenna naye njagala kubategeeza kyakyekaaba amaziga agatali gaayo kyakyesuubira ebintu ebitali byayo 666 si ya kanisa byebireeta entiisa bw'oba oyagala ntiisa genda muzunguleyo omusota ngukuteere mu piro ebitiisa bingi ne nabbi muhammadi yayitibwa kutiisa ebikanga bingi bw'oba oyagala kutiisa bannabbi ababulimba we bali wali batiisa tetwabwa mwoyo wa kutya naye okulokoka kintu kirala gwa buli kantu ke basaako mysteries ziri 18 Israel is a mystery, Babylon is a mystery, church is a mystery, rapture is a mystery.
the gospel is a mystery. Rejection of Israel is a mystery. Mysteries 18 zonna zisaanagenda nga tuzibembula emu kwemu. Covid ekyo kyatukoledde tusoma twekenneenya tukebera to the extent nti tulinze buli kibuuzo kyonna okuva eri buli mukugu yenna kubanga okubala ekkanisa kwebala babala bya ba Seventh Day byetubala ebyamaca n'amawungeera amaca n'amawungeera Seventh Day babibala byabasuula ku 1844 ne batomera Seventh Day Adventist bo bakatomera mu bafenako. So erinnya lya Katonda ligenda okuwandikibwa mu byenyi byabwe ligenda kuba perfect, and its perfection will be 777. Kati the devil always fails a little. Kati kyava jja ne 666 yabala bubi ever since. Kati ate gwe 666 bagambye linnya lya muntu bagambye ya mucyenyi bagenda diteeka mu kyenyi oba ku mukono ne bagamba linnya lya muntu. It is the name of a person. It is man's number. Man is number, man is name. Ate gwe n'ogamba ti ye chip. Okugatula tekinologi awo aweevanze sisobola kukkiriza chip. Naye leero ngigaana nga bwe nagaana kemuyita mutya implant. Ka family planning. Ka controlling a digestive manya gundi reproductive system. Nga kagikwatira mu mukono. Mu mukono. Kakati n'abakazi bakusesa. Sisobola kukkiriza 666. Abasanga bakaba n'obwana bwabwe. Yesu tuyambe mukama. Tuyambe tuleme ngena kaba ina bio implant. Anaka implant. Ka controlling eno. Abakyala mukayita mutya? Angamba abakalina mwe. Bakayita implant. Bio simanyani. Kwe Victor mukayita mutya mu science. Implant. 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 Bwo kabala kava mu 666. Naye buli omwaka lina nga we bawera. Tetujja gigana ani akonga temwakagana. So ebyo ebintu biri mysterious. Twagala tugende na mpola bwe tubimala ku last chance tugenda bisomesa mu teaching ya Bible school. Tulibiza mu masomo ga mu Bible school, online Bible school. Tubenga tusoma lunyiri ku lunyiriri. Lwaki tokkiriza chip kibuzo kikyo? Ekibuzo kikyo. Sagala kuncontrollinga. Sagala system zange. Kuzicontrollinga simple. Oyagala osigaze privacy yo. Nze si chip yo kaje ngana. Nindaga muntu walwawo. Ebere benanze njagala privacy yange. Awono gonna lwawo. Nga nkyali wali ku midi. Nekengera buli weneeyita. Naye nze kyenva sikiriza twagala kusigala nga tuli nakyo ne mukyala wange. Si ebyo byokka. N'amadagala lagala. Ffe tetutuula mu ddagala, ffe tetumenya, ffe tetunywa mumbwa. Ne mumbwa kyogala ntya chipu. Ffe yenna gasiya tuli kunyiririza Bayibuli ya mutukufu wange n'abeeranga mulamu lwa kukkiriza. Nze tebankolako mikolo gyonna. Bizibu ebyange nze toyinza na kubisobola. Byesikiriza bingi. Abasawo nga babyogera muli ebifu simanyi muli ebisiriiza byebyoza mu lubuto ebyo byonna nze sibikkirizaamu. So bakiyise injector plan. Very good. Kugweno bitanja kujja mu ssomero. Bakiyise injector plan. Kyekituufu ekyo. Kyekituufu ekyo. Agandi bassebo ne bannyabo lwaki nze sibikkiririzaamu. Ekisooka nasooka kumanya bwentyo nti 666 ejja kuyita ku mukono oba ku kyenyi nga neekengera. Naye leero sitegeera bwentyo kyokka sikkiriza byuma mu nze.
teryanza kunteeka mu kiwuma kyonna kakibe kya munyindo ngamba nze sibikiriza mubiri gwange okujjako nga nfunye accident kubanga buli akkiriza nti chip ye 666 aba ina 666 mu ssimu esembedde fe twaganako okuteeka olugalo nze n'emikwano gyange abamu okuteekayo olugalo ku kagundi okugjayo ssente ng'ekituganyisa nga tulowooza omukono gukomawa kubanga omukono alisangibwa n'ennamba ku mukono gwe ogwa ddyo oba ogwa kkono kati nga mubala nti gulo gonna gusigala mukono put up your hand ate kano kagendeddeko kati kika bayibuli kyeyita hand omukono guviira ddala wano ku shoda webateeka wano ka implant injector plan simanyi injector plan ezo zonna contraceptive implants abakazi bazirina ng'omuganda tayinza genda mugulu however bw'osigala ng'okitidde tekirina nnyo kyekigasa naye abati bwe boogera abatagenda genda mugulu babakatigolayizinga ne bagana n'abati ebigendererwa byaffe biba byakuteeka ntiisa mu bantu mukubikuli bagamba abati tebagenda dirinnyamu abati aŋŋamba abati fearing those who are fearful timidity togenda dirinnyamu kubanga ebibuuzo biri awo kyova olaba bulijjo ebibuuzo birizibu abaana bwe banaabateekamu chipu ku mukono nadda engulu ng'alimu chipu omwana ate nga obutuukirivu bw'omwana wo bwe bubwo singa ogwa ku akisidenti motoka ya poliisi neekuyoola negera neekuteekamu chipu kubanga musumba nodda engulu ng'eggulu ligusubye tulina abantu ng'akola mu security companies naye for security purposes and tracking nga bakamuteeka mu kisambi oba mu ntumbwe oba wonna bye bakasonseka ng'era n'olwaleero akalina bwe bakakussa ku mukono n'ofuna akisidenti omukono ne guvaako oba olina kaba kagenze kubanga bateeka ku mukono ne sayidi y'omukono bagyogera ku mukono ogwaki ogwa ddyo singa guvaako waliwo abatalina mikono gye bali bawonye baba basimattuse baba bawonye eggulu baba bagenze kuteeba lya bwerere standard y'eggulu tetuyinza giyimiriza ku chipu abooluganda kubanga standard chipu si yesalawo oba omuntu agenda mu ggulu batagenda naye ensonga y'okuyingira eggulu yeesigamye ku kukkiriza yesu kristo okubeera omulokozi wo n'oweebwa omwoyo omutukuvu abatume tebabyogerako era enkya tusooka ebibuuzo muyiseewo ebibuuzo byammwe tugenda kukozesa eddakiika 6 ekyo kikulage nti tulindiridde kikulage readiness gye tulina buli omu abuuze ekibuuzo abasumba kiyitewaawo tukwase ebibuuzo bye biba bisookawo tusomese ate tubiddemu nolwekyo buuza ebibuuzo tetwagala kuyombera mu mikutu tetwagala kugira nabiweereza pasita wange agambe dduka topapa kudduka buweereze ebibuuzo tulabe gwe ekibuuzo kyo kubanga ffe
nze banja kubuuza ebibuuzo 100 ku nsonga ya 666 gwe buuzaayo 5 byokka nze otoyimirize wali kati ku lisaaki ku bye nasomako mu Bible school nze ngenda kubuuza ebyange nga bingiko buli atasobola kunnyonnyola ku bikulu bya 12 ave ku njiri ya end time. Okay, agaye but pastor let us keep time. Kitufu Alinga agantera kuma time. Nawe keep time. Eyokutandikirako kale kuluno speed ere badde musumba yogedde ebintu ebyebbeeyi bingi naye twali tuganyi speed nzenze kootera okubuwa speed naye nakwonoonyi naye enkya tugenda kutambula mpola ng'ate tusomayo ekyo ekyakyo okuyita mu tribulation tukimalirize oba tegeera kuyitamu twebuuza ebibuuzo byonna tubimalirize bulungi. Kakati abagaa nti ejja kuyitamu naffe mujja kukkiriza tubabuuzeeyo ebibuuzo kale olw'okuba obudde n'ebiro tubabuuzeeyo ebibuuzo 30 tuleme babuuza 100 30 questions ebibuuzo 30 tubibabuuze tujja geraageranya ebyandikuwa byonna ebya end time. Otherwise tugenda kuma obudde tokitya buli omu kuba ku munno kino tukimalirize nja babuulira ekirooto kye nafuna nolwera buli wetunuli abaana bange 3 1 2 3 nkaaba nemmanya Katonda atera okundabula ku bintu bya doctrine nenfuna oluusi ekirooto ekizibu ennyo nentegeera nenkyevuunulira nemmanya. So God bless you. Pastor bemalirize gwe batandikiriza kuluno tekumuli kwatuza musumba kubanga ate bino tebitwawula ekyo tekikunkyayisa weebereremu bwe tuba tulinda taata okudda omu n'agamba ddira mu fuso k'omulala kagaali k'omulala ajja atambuza bigere k'omulala nti agenda gwa mubatemu ekatwe alina okusooka okubwa emiggo ekatwe ng'ajja k'omulala nedda ng'atajjira mu nnyonyi ekiriwo ekikulu tifenna tulinda dadi ekyo tekitwawula era bw'onoolaba anyiize ennyo nga yeefudde atwawukanyeeko ennyo bubi bwe bumutawaanya is evil so evil. Era pastor wo bwe yeekyanga olw'okuba twogedde ku bino nga ye yabiyiiya is evil full of wickedness extraordinarily wicked kubanga twogera tutya kudda kwa mukama waffe ne tukuwa view gwe n'otukyawa nnyo azifu gwe ogenda okuba best man azifu gwe okomawo fere gwe bwe tulinda so ekyo tokkiriza omuntu yenna agamba nze mbavuddeko wuliriza olw'okuba mbu oli olwo byo biruddeko ebintu byo teweekubya ffe Katonda yatuseeko mafuta kwetikka ndowooza kugigundawo kugisomesa on behalf of that faith oba of a religion. Kati gwe bw'ojjayo omutwe ng'omuntu ne tukuyiwako amaanyi ge tubadde tuyiwa ate ku ddiini you run mad jja kufuna buzibu bwa bwereere. So clear the way bw'obadde obitegedde beeramu ko ng'olinda tubuuza bibuuzo. Abooluganda tukola omulimu guno abamu temugenda gutegeera naye muli gutegeera luvannyuma. Abalala musigale abalala mugende mu maaso. Waliwo abantu be tutegeka naye abamu mujja kitegeera luvannyuma nnyo. We are acting humbly, so humbly. We are using a phone. We are not on any radio. We are not on any channel which is so big.
naye at the end of the day, after some time, you recognize that the smallest channel was the biggest. God bless you. Mukama tukwebaziza olw'ekigambo kyo otuwe omukisa ekiro kino ky'olwaleero tukitadde mu mikono gyo omukono gwo ogw'amaanyi oyongere okubimbula okubikula ku magezi gaffe tweyongere okutegeera ekigambo kyo ogambye bwe mulimanya amazima galibafuula ab'eddembe. Mukama eyo gifuula ennyonta eya buli mukazi eya buli musajja okuyaayaanira amazima omuyinza w'ebintu byonna otuwe position etali yakwekwatirira kugamba nti nze wano napaakinga wano namala ffe baatuyigiriza bwe tutyo naye tubeere abantu abali progressive abali willing okugenda ku ddaala eriddako senga walabikayo amazima agaawukana ne kwago ge tubaze ebbanga n'ebbanga nga ge tumanyi. Omwoyo omutukuvu ekyo gw'okisobola okikola mu mitima gyaffe twewaddeyo gy'oli omukisa gwo gutule ku bantu bo abaseyalinga enjiri eno Mukama kibabalire abantu abayimiridde emabega w'okuwagira w'okulaba nti data takutukako wifi zibeereko amasannyalaze gabeerenga gaaka omuyinza w'ebintu byonna Mukama bakole bulungi abatatiiriridde tate gundi bw'anaamanya nti nze nagezezzaako okulaba nga mbaako kyenkola Mukama bawe omukisa gwe yaleeta ekiro ekifaanaganako bwe kiti tusabye omukisa gwe gutagattibwako buyinike gutuule ku bulamu bwabwe abalwadde bawonye tuli ku kulusedi amafuta g'okuwonyezebwa gabeerawo amafuta g'okusumululwa abaliko zidayimoni zigende abaliko buli busibo obwa buli kala mu linnya erya Yesu tuboggolera buli maanyi ag'ekizikiza ebyokoola ebirumba ebyo ebitabaala abantu ebibabuzaabuza agooyo ago agatwala mu kuzikirira agooyo g'abafu tugambula obuyinza n'obufuzi tugakumako omuliro mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tusabidde emirimu gyammwe girabe omukisa buli kyemuteekako emikono kirabe omukisa mweyongere okulaakulana mweyongere okugenda mu maaso Mukama abeere wamu nammwe mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amen. Ayagala okusindika data maimini bamuyita batya data MBs essimu ziryokwo naye nsobola ogikuwa 0755 84358 oba 0776 8 35 bw'otuweereza kituyambako baleme kuba wakusakiriza owulidde munabo bafa tebakulimba by all means tugenda kubuulira Katonda ajja kuba bypass wonna n'olwekyo eyo opportunity ffe tugikuliyeetinzeewo osobola otuyamba ku data osobola otuyamba ku masannyalaze we tuli kubanga nago ffe tugasasula okuva ku mita byonna era jjo twakutuka Friday twakutuka n'abawumeme wano mu ngeri yakwegayirira ebyo byonna bako ng'otaasa ng'oweereza z'amasannyalaze weereza biki byonna bye tukozesa data mungi ddala buli wiiki tukozesa data mungi nga tukola live coverage ezizino. So God bless you. Tubebaza mwenna abatugulira wifi. God bless you so much. Abaterako obuntu bwaffe wano bwa wifi. God bless you. Abasondeza kamera obulago mujja kuba mubusevinze. Obulago le tulekaana nnyo lwaki eddoboozi ffe tulyeyingirizamo mu ssimu ffe tuba tulowooza ffe tulisoosekayo tetulina ka microphone naye tunaafuna microphone kijja tuleetera okwogera empola bassebo ne bannyabo tubalamusizza mu linnya ly'Omukama waffe Yesu nga twekakasa nti eddoboozi lijja naye naawe Mukama bwakwata kukola omulimu tugule zi kamera ffe tugenda bookya covid ne bwanaggwa twategedde kye tuteekwa okukola kutereeza layini kimaleeyo ntujja bookya enjiri manya kituufu. So please muli baddembe okusharinga enjiri eyo muli baddembe okuwagira mu ngeri yonna Katonda abeeko kyakukozesa bw'aba
bw'oba okiwulira enewe. We don't want to use duress and to influence, misrepresentation, ne coercion n'ebirala byonna ebitakirizibwa. God bless you so much. Amen.